Waliwo yasooka yanga nti wali omukutta ekiro mwali musuze mwenna ng'oyagala kumukwata omukozese. Naye nange neneekengera neŋŋamba nti bayinza okuba baagala kwonoona linnya lya muyimbi. Nze omusajja ndi mutambuze nsiiba Bungereza, nsiiba Amerika, nsiiba Canada. Kakati okeera kuba ky'okuvumirira ebisiyaga oyagala bandipootingi oba bannyime visa okutambula mawanga okubuulira enjiri n'okutambuza emirimu gyange emirala. Waliwo yaŋŋambye nti gw'omu ku bantu abazze bagobwa ku kyaki oba baboolebwa olw'okukwatirira obubiina bw'abavubuka ku kyaki, nti osanga omuvubuka ng'ali awo n'omukwatirira kabina n'omuga brother ng'oli musava n'omukuba kabina n'omukuba kabina. Kakaviza ke Canada, US ne UK akiri omuntu bamusiyaga n'akutuka ennuuni naye nga tukafiiriddwa. Hello. Omukulu. Oje. Jebaleko taata. Jebale. Bane tofunika we bali kuweereza. Ocha mukama. Wewa osolovaako ko muka sound katini nnyo. Wanje? Osolovaako ko muka sound katini nnyo kankola bubi sikulira bulungi oba obadde mu studio. Oh. Kakati. Yes. Nze bampita Sam. Yes. Ne waliwo akasonga kange mali njagala okwogera naye nga kali confidential simayi waawo oli waliwo ku bantu. Oh, weewaawo kakati nagezaako kukukubira luli. Naye kye nali njagala okuyitiramu okwegamba waliwo embeera gye natandikawo. Naye embeera eno kugamba nze ŋŋanze omuntu nina kyendi kakati nenjagala nze ŋŋanze omuntu olw'ekikula kyange otandika okunoonya ku bantu abasobola okutuyambako okuba organized n'okusaka. Kale oba nkyogera enkya kale nze ŋŋanze omuntu nze mbadde ntambulira nnyo mu basajja kakati naye ng'ebizibu byenfunye mukuba natandikawo ku kibiina awo nga ngezaawo okulaba nga tulwanirira eddembe ly'abantu bwe batyo okubajjanjaba ku ndwadde. Kati waliwo ne mukwano gwange yali akintunuzaamu naye nga ye alina gy'ajja akasente. Kati abantu bano baba nga bampa kasente. Kale mu mbeera y'okusiyaga. Kakati oli yakintunuzaamu naba nga alina wangeera nampa kasente naye nentuka ekiseera nga nze ng'omuntu sikisobola nzekka kuba yo sente abadde azimpa naye nga nze omuntu nga sikisobola nzekka nga neetaaga okulaba nga nfunayokko management gyenzimba abantu ensobola okuweereza nabo kubanga omanyi omuntu ne bwakuwa sente n'akuwa olwaleero n'akuwa enkya otuuka olaba nga sente zaakuwa nnyingi gwe nga ky'omuwa kiyinza okuba kitini. Kati ne ŋŋamba nedda ndowooza kyekiseera tukoleko kakiiko ŋŋanza okufuna bannange be tusobola okukwatagana nabo okulaba nga tunyweza okulwanirira ku bannaffe abanafunafu n'okwongera okusaka kubanga abantu banyumirwa nnyo okuwa abantu nga bangi okusinga omu kubanga nze bampadde sitoma n'ate nendaba nga wenjija wakyali wasava nnyo nga singa tukolawo ku association ne tufuna bannaffe nga 4 kati ne tubanga 5 ate kiyinza okuba ekisava obulungi okusinga ku wano nga nze ŋŋendawo omu nenyambako bennyambyeko kubanga aliwo nange wentuuka n'enkoma. Kati kwegenda nga mpitayita mu inbox z'abantu bange mpola mpola obanga interest ogipiikinze ate osobola okukwatagana ne tulaba engeri gye tukola ki gye tutetenkanya akagundi kano tukatwala mu maaso. Si kanene nnyo naye kyemmanyi nti omukisa weeguli kasobola okugaziwa. Osobola
onoonyako ewalala naye nze sobola bidiringiramu era sibyagala. Weewaawo just mbadde manyi nti kisobola okukola osobola onoonyako abaala naye nze sisobola banze kisooka nina kyendya nina kyenywa ate nina omukazi nina omwana mbasaagala bintu ebyo bwe bityo siriredde mu kyo. Kati go wakivaamu ani yakigambe ebyo nze simanyi. Kale bwekibanga just niyinza okuba bwekibanga just gwe tokiri then just mbadde neetaaga consultation eyo koli yaŋŋambye yampadde namba yaŋŋambye nti tusobola okukwatagana kuba naye wa munda nnyo era lumala gasaasaanya information yaffe. Nze sibimanyi munnange era nga bw'ogambye nti olina ennamba z'abantu bangi bw'oyongera oyogere n'abalala naye nze siriiko. Kale Mr. Ekituufu kakati ekituufu obadde ku mpewo era okukubira essimu mbadde nina amazima ge njagala okuzuula kubanga nfunye complaints z'abantu abasukka 4 nga baŋŋamba nti embeera eyo mwoli nti era waliwo bali bagala okukwata lwa mpaka kwe kukubira ndabe nga nfuna information eno gye mbadde ngezaako okugyamu. Waliwo eyasooka eyaŋŋamba nti wali omukutta ekiro mwali musuze mwenna ng'oyagala kumukwata omukozese naye nange neneekengera neŋŋamba nti bayinza okuba bagala kwonoona linnya lya muyimbi sinakindi nakwonoona music we kubanga abantu abatuwalana naddala nga ffe abayimbi bangi naye nga bayinza okuba waliwo ayagala okukuba obuweereza abo waliwo atakwagala so paka olwaliro nga naye nkankwate essimu yange eno ngezeeko okulaba nga njja information muntu ono. Naye nga wali owuliddekoko ku mbeera z'ekisiyaga mu makyaki era mbiwulira era tewaliyo era byesiina kwetantala bagambe buli kimu kyoteekeddwa okulaba nti oteekeddwa oba kyoyitamu abamu tubalodde naye n'olwala n'omalako omwezi nga teri bategedde nga ne bw'oba olina smartphone nga tosobola postinga bagamba nti noonya za ddagala. Ababirimu babibeeremu ababyagala babisupportinge birimu era sibyagala. Kakati nga gwe omuyimbi wa gospel mukutitivu kubanga bwe ndaba wano ennyimba zo gw'omuntu ayogera n'omwoyo era ayimba ndowooza ne kiba mwoyo nakka ng'olowooza enjogera eyo gamba nti ababibeeramu babibeeremu be bamanyi olowooza erina engeri gye sootwalamu kyaki mu maaso n'okuyamba abayimbi ba gospel abalala ababadde ba victim mu mbeera ezo. Nze sibi muyimbi wa gospel, tulina abayimbi ba gospel tulina n'abaweereza. Ng'oli muki? Nze ndi muweereza teri muyimbi wa gospel. Kakati ndaba olina ennyimba wano obuweereza buno obuyimbi bwa gospel n'obuweereza byawukanira wa kuba nze ndaba oli muyimbi olina n'ennyimba wano. Bagambye nti era buli bonna abatunda ebizigo batunda eddagala ly'owulira libalanga nti byonna libakola era gwayawula n'ogamba ebizigo bino bagamba byebisana byebisinga
So waliwo abayimbi ba gospel n'abaweereza. Kakati gw'ogambye oli muweereza, kale katugambe nti enjogera eyo gy'ogamba gwe ng'omuweereza mu kyaki eyo gaa nti ababirye nze tebinkwatako, goloza erina wesobola okuyambira kyaki ya Kristo ogenda mu maaso, kubanga bwe nkutunuulira wano gw'omu ku bantu abaweereza mwoyo nakka. Nange ebisinga obungi tubikwasa Katonda, bw'olabako munneesobi namwegayirira eri Katonda. Katonda bonna abantu yabakyusa, buli omu yajja ayina ebizibu bye, yajja abamu bajja balwadde, bajja balina byetaago, balala bajja kuwona. Naye ne Bayibuli etugamba nti tusabiraganenga, kyaba oba olina basabira, kuba aliwo era w'osobola okugamba omuntu nti kino kireke nga tajja kireka. Era bangi abalokoka leero nagamba mbadde munyiwa njaga nanywa enjaga, ate nagamba agivuddeko ne wayita ennaku 2 n'omusangako, kiba kitegeeza yasigala ng'omwegayirira. Mr. Dembe, golowooza enjiri eyo gamba nti tuseeya tugenda mu ggulu, alowooza teyaddiba? Kubanga nze ndowooza nti twandibadde kati ogenda mu ggulu lwafuuka lutalo lwennyini lutenkanika. Kulowooza si kyekiseera abantu nga mwe abalina amaloboozi muveeyo, embwa mugiyita embwa, okuvumirira omuze ogwo mu kyaki okusinga okudda mu nkukutu ne musabira abantu abo, kubanga bagamba ne okukkiriza okutaliiko bikolwa eba mpewo lyennyini era libavvu etagenda kuyamba muntu yenna mu nsi y'obwakatonda. Kulowooza si kyekiseera nga mwe abayimbi ba gospel abaweereza okozesa abayimbi abaweereza okuvaayo muvumirire omuze ogwo openire, kubanga Katonda akuwadde eddoboozi, akuwadde amafuta. Kulowooza si kyekiseera okuvaayo mulwanirire abaana abato abaweereza abato mu kyaki n'ekifaananyi kya kyaki. Era ne bw'oba osaba obeera olwanirira, kubanga bw'osanga omulwadde bw'oba oyagala awonyezebwe omuteekako emikono n'awona n'omuwa n'eddagala. Eddagala bwe liba liganyuka kiba kitegeeza ndowooza okubasabira oba okwegayirira eri Katonda kisinga amakulu. Mr. Dembe, tulaba nga enjiri ya Kristo okusaasaana okuva mu Bakolinso n'esaasaanira wonna, yiyo Misiri, yiyo gye tutatuukanga bubadde bujulizi nabikolwa. Golowooza okusaba obusabi kwokka ne tulekaawo essaala zaffe kinaayamba ffe okuvuunuka kino ekizibu ekitwolekedde? Golowooza essaala eyo teyeetaagako obujulizi n'ebikolwa? Era biba byetaagako, anti Katonda iyo be yayita abasaba, ababuulizi b'enjiri ku nguudo, baaposoozi. Kati buli omu alina obusobozi bw'obamuwa. Ekirungi ogambye oli wa media, oli ku media, era osobola naawe okuyimirira awo nga naffe abasobola okusaba tusaba. So gwe Katonda yakulonda kusaba mu kisenge ekyo, si kuvaayo mu lujjudde kubivumirira na kubyogerako otaasa abalala. Gwe wuliriza ennyimba zange, owulire oba byonna tetubiyimbako oba tetubyogerako mu nnyimba zaffe. Kitegeeza ovaayo n'obivumirira ng'oyita mu nnyimba ekinjizizaamu amaanyi. Oyina abaana? Waliwo omuntu eyaŋŋambye nti toyina mukazi, toyina baana, byonna obadde onnimba. Era yagambye osanga munnanga alina obukakafu. Manyi waliyo abatumanyi ennyo nga ate tetubeera nabo. Era naŋŋamba nti osula ku kyaki Masajja? Nage yagambye amanyi. Ogutali musango. Bagambye buli kyoli ovaayo neweeyogerako. Era si kituufu wamma. Si musango ya, kubanga ate nange era nnyinza okuba n'abaana 8 ng'ensi emanyi 2. Kirungi. Okay. Weewaawo kakati nsonyiwa. Ogudde eyogere kyeyagala era n'abalina omulimu nga bo bawo omulimu gwabwe baliwo okwogera kusuula abalala era nga bo batunuulira tebalina gye beeyongera. Era nabo tulina basabira busabizi ate era tulina okubaleka bulesibwe batyo, kuba buli omu aba ne choice ye, buli omu aba yasalawo okukola kyayagala.
ng'ovuddeko yaŋŋambye ekyo waliwo era mukaweefube nadde nkola ngezaako okufuna amawulire gano waliwo yaŋŋambye nti gw'omu ku bantu abazze bagobwa ku kyaki oba baboolebwa olw'okukwatirira obubiina bw'abavubuka ku kyaki nti osanga omuvubuka ng'ali awo n'omukwatirira kabina n'omuga brother ng'oli musava n'omukuba kabina n'omukuba kabina. Sinaako bujulizi naye bwe nabadde ntambula mu kaweefube ono nafunye omuntu eyaŋŋambye amawulire gano. Nga by'oyogera obirinako obukakafu kubeera bisobola okukuleetera obuzibu. Kituufu. Banange bwevaayo ne nkugamba nti obaleete ate abantu oba ogwo mu buzibu. Era kyova olaba nsoose kukubira wano ne ŋŋamba kankubire ku muganda wange ku mutaayi wange ono ndabe bano aboogera kono n'amannya g'abayimbi kubanga nze ndabye abayimbi bangi be bakwata mazima ne babakuba ekigwo naye ng'ekituufu kiri nti babalanga bwemage. Amanyi munnange baliwo abasasula kwonoona abalala abamu nga mirimu gyabwe egyo baliwo okwogera oba bituufu oba si bituufu boogera bwogezi. Okay. Oba olina baleka bakole buli omu akole kyayagala. Okay. Kakati mbadde nsaba nga tetunava ku mpewo nsabireko ku ssaala otukuze olunaku luno n'okusabira bannaffe abalina endowooza nti mukwonoona amannya g'abalala ate bo balina okufunira ettutumu n'amannya essaala eyo tuginyweze. Mbadde nsaba nti gwe basabire tuvumirire n'omuze ogwo guzinzeeko kyaki ogw'ebisiyaga abasajja okozesa basajja bannaabwe. Hello. Ku MR Live kwe tuli gwe mwana Katonda ali eyo amanya bampita Rimasam oba Metanikira Bongo kwatira ku mwana omuto muyigirize Katonda muyigirize okuwandiika okusoma ebiwandiiko n'ebirala olw'enju ya Mukama waffe enywere. Bingi byogerwa bangi beegaana kwegaana bw'okuba essimu ekisooka okukolwa kwe kwegaana okuli organized bampayiriza n'afuuka bampayiriza abantu bonna abazze bayogera ku mbeera z'ebisiyaga mu makyaki be baboogeddeko be boogerako nti basiyaga bavaayo mazima n'aluka olugero lwe ng'olaba bamuwaayira naye ng'ate tekikoma ogenda mu maaso bwe bujuliza okuvaayo okulumiriza nti bannange yansiyaga wadde ayogera kino naye yankozesa yansiyaga alimba. Tuveeyo tusabire enju ya Kristo. Ebyokutuulawo mu nnyumba zaffe ne tuba n'abaana baffe ne tuwulira enjiri ne tuyimba ennyimba z'ettendo ndowooza nabo bijja tutwala mu ggeyo naye okumanya ekituufu n'otuula n'abaana bo mu ddiiro mu nju yammwe ne kikomaawo bwe n'onyweza abaana bo bw'oliwummula Katonda agenda kikuvunaanira yatuma kubuulira njiri nakusaasaanya kigambo kye. Munno bw'aligenda mu ggeyo eno oba bw'alikema sitaani bw'ali mukema n'agwa mu kabi naye nga wali osobola okukoogerako. Nze ndowooza eyo ndowooza yange ffenna bwe tulituuka mu nju ya kitaffe ekyo akatego ke yagwamu ekibi ekyo kye yagwamu kyandikutambulirako era naye wandivunaanibwa. So tuveeyo tunanire ku bannaffe alina amazima alina eddoboozi alina platforms nga zino muveemu byogereko tutaase abaana baffe. Church ebijoogerwako byeminyaza naye nga gwe naawe gwe mwana Katonda ngoberera naawe ali eyo okimanyi bulungi nti ffe church yatukuza twakula tumanyi nti Katonda ali awo waggulu atulaba. Vaayo ebyogerwa ku nju ya Kristo byenyinyaza tunaakuza butya abaana baffe nga church efaafaganye bweti. Mazima Sunday yali nga yakusaba era nga bwe tugenda kusaba twewombeeka kuba twali tulina kiri ekintu ekitugamba mu mutima gwaffe nekyebaziba tusomesa nti Yesu waali atulaba Katonda waali atulaba. Bwe twakolanga ekibi twaddangayo ne twenenya naye kati laba akabi katandikidde mu church. Abasumba okwevuma
abantu okuwebula abasumba ene hawule naye nga bw'otunuulira omuntu aweebudde omusumba bw'atula wansi n'akutemera ensonga ze waaki aweebudde omusumba naye wandigoberera aweebudde abasumba okuvaayo ne boogerayo ne hawule ebikolwa by'ettima n'obutasonyiwa bijjudde church n'olaba omusumba agamba nti nedda nze wadde nakola ensobi naye sijja kwetonda naye nga tukuze church etugamba ne Bible etugamba nti bw'okola akabi n'okamanya genda weetonde abantu beegulumiza nnyo okusinga okugulumiza Katonda nze nkoze ensobi sisobya sigenda kwetonda bakole kye bakola naye ng'ayogera ekyo taata waffe mu Katonda era ffe nga tutunuulidde so embeera eyo ey'okwesibira mu bisenge byammwe bantu mmwe ne musinza mmwe n'enju mmwe abantu abali wabweru abagwa mu butego bwa sitaani n'abayita mu bubi bwe bali bummula mwandi wagoberera mu Geyeena kubanga mwamanya ne musirikira mwayina ebisumuluzo ebigula kufuru ne mubikweka ne mugano basumulula. Aposo wanje Maleto wanje se simojulidde simonjewulidde wali musajja muweereza wali muyimbi obuyimbi n'obuweereza njawulo eriwa oweereza ki oyimba ki kubanga nze mbadde manyi omuyimbi naye aba muweereza simanyi kimbuzabuzizaamu engeri gye sitali ndowooza wa kyaki obuweereza bwa mirundi mingi kuba simu eno batugambye nti ye si muyimbi muweereza wadde nga ate bwe ngoberera obutambi bwe ndaba nga musajja muyimbi n'ennyimba aziina kati awa confuse nzeemu anti awo nange we binsobedde kubanga omuyimbi waliwo omuyimbi nga muweereza ne wabirawo omuyimbi nga muyimbi nga kutugeza nga bano abasacula abayimbi basacula bo ayimba weki bweyimbi nagamba nyimba ku mukazi nyimba weki okitegeera naye kati ffe aba gospel tuyimba gwe tuweereza era tumuweereza oyita mu bubaka obwo bwe twandyagadde butuuke ku bantu abalala kyabadde ayogera ekyokuba nti muweereza si muyimbi kati nganze abeera ndesemu confused kubanga omuntu okubeera nga oyimba aweereza ayimba ekyo saagala akigakyegane muweereza ate muyimbi ayita mu kuyimba okuweereza ayita mu kuweereza muweereza omuyimbi lwe luganda olutuufu muweereza omuki kakati bino kitegedde bulungi waliwo okola ki okubuzaabuza n'okubuzaabuzibwa guno omulembe gwange nguyita omulembe gwa omulembe omuleeto oba omulembe gwa Bright gwa Maleeto saagala kubuzaabuza bantu kati nze ondaba ndi muyimbi omubuulizi w'enjiri ate omuweereza okiwulira oŋŋamba nti ndi muweereza mbeera muki muweereza tekyetagana kuŋŋamba olwedde ndi muweereza nze kennyini ndi buki ndi buweereza music gwenyimba ki buweereza kwa guno omulimu gwanakyewa Mukama yakuyitanga naawe toyagala nze Yesu yampita okuva mu ghetto nange saamanya lwaki yankyusa Maleeto wanje ebisiyaga twabyogerako topiki eyo abantu tebaŋŋa nti mwagyogerako temugikomya mu kkubo bannaye mutuyamba abaana mu kyaki abaana abato obubina bwavunda tebakyasobola kutambula babasiyaga balina ebirwadde ebya buli kika naye ate okwegaana buli kadde kwekolekera emboozi eno nze nganze ku lwange nga bwe nakugamba ndi I have two evidence ndina obujulizi bwa buli mirundi gitya nali kunyumiza omusajja yali anzije mu church nga nekyayi sisobola kudda mu kanisa namusinkana oyo yali agenda okundya ebisiyaga lwaki abasajja bano baba smart nnyo mu kwegaana era waki era n'omulala gwemanyi nti ono ye simanyi nti oba abiri oba atakola ki naye alina muze gwakwatira ku bubiina bw'abasajja banne akwatira obubiina bw'abasajja nze yankwatirako ogwasooka saabitegeera nemanyi oba kyali asanyuse nnyo ekitegeera bulungi nali naakamusinkana nga naakajja muno mu kibuga namusinkana n'omuyimbi omu w'amaanyi sijja amwogera bwe yali ayita naye mu kastaleti eyo saidi zeeyo gaba nankwaka bubina ng'olabika bulungi laba omubiri ningambe oba like as if like so excited as a celebrity because manyira bumanyiriza ebintu nango obwa celebrity nakabukola ki nakabugwamu kwabo baali bakubye kati then nengamba ngona njagadde nnyo nenjagala mbeere ki
mukwano gwe naye omutima netusharinga n'enamba z'amasimu nziramu okumulaba era the same thing n'akwata ku bina waati naga ng'olabika bulungi n'akwata ku mukono eno kati ngera sibuuka mba ndi awo nsanga bavuba basirimbya balanga bagamba oyo nno omuyimbi oyo alabika alimu ensonga endala oyo akwatira yankwatira ku kabino guno mulundi gwakubiri muyimbi y'omwoyo neŋŋamba ye nange nenzijuka neŋŋamba nange yankwatira naye nze saabibuuka nali manyi just what laavu ya bulijjo ng'amanyi bya bulijjo kati neŋŋamba kitegeeza kati Kampala abantu bali ebintu ebyo bulungi kati omuvubuka oyo we yajjamu okunkwatawo kabina ne mugamba toddamu nga mukunkwatawo kabina toddangamu tokigeza konaddamu njakuba ekikonde awo nembanga ngusaze kati ate n'abanga mpala namuuka awo n'agira awo nze nemuta nemuvaako nembanga amuvuddeko zanze niwansanga tasobola kunkwatawo kabina kati okuva ne kwolwo oli niwaba musajja niwaba nkutte ku mukono bwati I feel ashamed, man. That's a bullshit. Naye abantu nga bano kubanga kyandibanga mazima ekiri mu music wensi kingide ne gospel oba mukozesa ebigambo bwebiti n'abantu abogerera abantu abakozesa ebigambo bwebityo ebyekisiyaga okwonona talent z'abantu abamunganda abantu ababa smart nnyo mu kwogera ebintu ababagambibwako ebintu ebyo nga bwannyonnyola ebintu byabanga ddala bayinza okuba bamuwaanyiza. Kati kankubuulire sitaani mugezigezi nnyo sitaani mugezigezi okuva edda nedda w'osoma ebyawandiikibwa byonna wabula nze kyendukulwana kati saawa zino church yafuuka part of my life. Sina wensobola kuddukira ko nali mugeto ensi yambuula ompulya bulungi church gye nfuniddemu eddembe mwenfunidde emirembe mwenfunidde mikwano emituufu bano abatwagala abatusuuta bonna batusanze mu kanisa owulya jona badde ku lumbe waliwo omusumba yafudde bamwita pastaloni mawanda kajansi Calvary Chapel n'abaddeyo mu bayimbi bonna ababadde bagendayo ng'omusumba oyo abawa ssente tisalabye muyimbi yadde n'ogwo nze yabaddewo ne bagamba kati no tutegedde mukwano gwaffe mwana gwoliko okuyitibwa bannaayo tukoze bulungi nnyo neŋŋamba ekitegeeza bwe tutagenda mu nnyimbe z'abantu ng'abo abatuyise ogenda ku crusade conference abatuwa kasente ababadde naffe bakitaffe ekitegeeza nti nabo kibaluma butakola ki butayogera kati ensonga lwaki nzeze okwogera ebikola ki ebituluma ngaffe twagala ekanisa omuntu ffe twalinga mu kyalo njogera ku bulokolo obw'omukyalo va kubona obw'e Kampala nga olunaku olutuuka olw'overnight buli omu yeesunga owulira ekyalo abantu bavveeri ne bavveeri overnight ate ng'abantu bakeesa nti saawa emu ne baggalawo ng'abantu bakyali awo ka right now twagala abantu bano aboogera olaba nti bali smart boogera ebintu omubuuza ekibuuzo akuyita eno bwati gwe tulabye omukubidde awo gambye simuweereza simuyimbi naye ng'ate akola ki gw'omumanyi ngaani era nabadde simanyi nagwokubira okitegeera gwe omukubidde akugambye ati agambye nti se simuweereza muweereza naye ng'omuweereza kyalina okukola so kati twagala okujja kaceca mu industry yaffe eya gospel mu gospel ati bisigale eyo mwaba tubisigale mu basumba eyo gyempulira basumba bwebityo kubanga andi ffe mu bayimbi nze nvuddeyo kulwanira bayimbi twagala linnya ddungi jjukira abadde batwogerako tujja mu kanisa tetwagala kusaba tusaba tetwagala kusiiba tusiiba twambala bubi kati twambala bulungi tulina agaviiri ku mutwe ezange tolaba twanalisazeeko okitegera bulungi naye nga byonna bikikola ekyo kiki ndi twagala tuwatambule in a holy way as an African way so kati twagala kujjawo ebyo ebintu ate olaba omuyimbi yena oba oli eyo nga waliwo omuyimbi yali akwatidde ku kabina oba wasula naye nze neewaddeyo okubeera pulezidenti w'abalwanirira eddembe ly'abayimbi ba gospel ngenda okulwanirira nga mpita ku ndoboozi lino ly'owulira omukama Katonda okutuusa nga akomyewo ebyo bijja kuvaawo by the gospel music ebadde virgin ng'ebyo tebirimu baba abantu babiri omu basatu ne batuvumaganya kubanga nze ndaba biyitirivu
abantu kati nze ndaba biyitirira kyasooka mbasumba musumba gundi yankozesa naye era waliwo embeera egamba nti nedda abantu bakozesa amannya nze waliwo amanya gaabwe kono n'amanya g'abasumba abamu kakati ne mu gospel music abantu bamanjiza nnyo programu enanga nedda programu ziri wazikola naye wazikomaawo tuyambe musumba gundi nankubye ne musumba gundi wanga nti nedda metaniki tuyambe oguse programu eno kwe kulya nga nkwatiddwako ne ngamba naye ate eddoboozi we ndirekawo nga liri hangingi kinalabika kitya maleeto baali bakusiyazeeko baali bakaddeko okusiyaga baali bagadde okunsiyagako naye tebansiyaga oleko omuntu gwe basiyaze simulabangako nganze n'amaaso gange bwenti mu kyaki sirabangako gwe basiyaze n'amaaso gange bwenti era sirabangako muntu ajja n'angamba nti bansiyaze nambikulira akabina simulabangako naye ate ndina abantu abagamba nti baali bagadde okunsiyaga webali nga nange ndi omu kubo nawugamba ano nti talemwa yali ansiyaze nga ndi muto nga nakatandika oyimba gospel music talemwa ali amuyimbi agamba ye nali muto nali mulema I born was a cripple mukama nansaving nga siraba ali awo obujulizi nga butiisa era wobanga oli muyimbi oli eyo gamba nina okumwegattako n'obulaba ng'onoonya mukama ogamba nina omwegattako now it's just one person not every artist is doing that bullshit thing okitegeera maleeto katukomewo omukulembeze omukulembeze gye baleko ssebo obulamu bugamba kiraneeke bampita Rabongo bampita Rabongo mbadde wano ku platform emu eya media nga liwo omuntu alina byannyonnyola wano naye binsusseeko nempayirizibwa okukubira ku ssimu wadde nga tobadde concept yange neŋŋamba waaki neebonyaabonya nga loraneeke ndaba gw'omuntu omu ku bayimbi ba gospel oba mu gospel industry ababadde nnyo n'omugaso ng'oyita mu kwogerera abalumwa ensobi n'ogiyita ensobi obulimba n'obuyita obulimba era ndabye endowooza nga mulembe guno oguyise gw'omu ku bantu abalwaniridde gospel industry okuva mu kinnya kye yalimu nejjawe ffenna nayo tugyegombera eyo credit mpulira bubi nga omuntu yenna ayagala gikujjako era nkwebaza olw'ekyo balwana naye tewali muntu yenna alangirirwa ku buzira nga tamaze kutta mpologoma mbadde ne maleeto wano bright gowa neŋŋamba nti nedda bino ebyogerwa binsusseeko kankubire omukulembeze mpaamu eddakiika 2 taata Raneeke tukuze ffe kyaki yetukuzizza okimanyi bulungi tukuze ennono ya kyaki bwe bulamu bwaffe era eddembe lyaffe lyonna tukuze liri mu kubeerawo kwa mukama waakiri we bitusobera n'okutulako obutuuzi mu kyaki ffe kituwonyezza kyatandika mpolampola mu basumba nga tuwulira ebisiyaga ebisusse mu basumba netugamba waliwo abasumba abamu abakozesa amannya gaabwe okwonona amannya g'abantu abalala ekyo ne tukivaako naye tugenza okulaba nga Mr. Raneeke ne gospel industry ebisiyaga bigiyingiddemu bigisabula ng'oli avaayo naganza omuyimbi gundi yali ayagala kunsiyaga ono yadde ayagala kunsiyaga binsobedde muno wano era ali mukuwulira waliwo omuyimbi yali anzija gospel wangi tata waliwo omuyimbi yali anzija gospel it was 2014 ate nga muyimbi ate nga Bishop Musumba Muzeila Bongo wangisewo kiriwo tolimbye ebyo bigenda mu maaso mu industry abaana abamu bayingira olwa sente zirimu okitegeera nga banoonya sente za videos banoonya sente za audios abalala baziyingira olw'embeera y'ensi okitegeera yes nga agezako ku tetenkanya abeezewo obulamu
n'agamba yo waayi bwe kiba kino kye kimpisaawo okitegeera naye nga ekyo kikolwa kikyamu Bayibuli ekivumirira. Mr. Lanek, yes. Ndabye nga mu mbeera nnyingi nnyo ovuddeyo okulwanirira aba gospel artists n'okubalungamya. Naye onansonyiwa okwogera kino sikulabako ku platform n'emu ng'oyimiridde okuvumirira ebisiyaga ebyo wadde nga ggwe omukulembeze waffe era omukulembeze w'aba gospel artists obadde obimanyi nti bigenda mu maaso gw'olowooza ekintu ekyo gwe nga ggwe omuntu ekigenda kukosa profile y'omu ggulu. Bintu byatabuse dda toseka. Owuliriza muzeeyi Labongo Bayibuli egamba tubeere bagezigezi ng'abaana baki b'obusota ng'abaana b'emisota okitegeera. Nze omusajja ndi mutambuze nsiba Bungereza nsiba Amerika nsiba Canada kakati okeera kuva kyo okuvumirira ebisiyaga oyagala bandipootingi oba banyime visa okutambula mawanga okubuulira enjiri n'okutambuza emirimu gyange emirala kati essaawa eno osobola okyogerako nti kibi era nkivumirira okitegeera because President Trump olwaleero yaali mu buyinza era naye ayimirira ku nnono eza Bible era naye n'abivumirira okitegeera. Yes but ekiriwo is tulina abayimbi be basipoti nze mmanyiko nga basatu okitegeera. Then ninaako n'omuyimbi omu eyampa obujulizi nagamba munnange ye bamukola bwe bati na bwe batyo okitegeera. So bino ebintu weebiri mu ggwanga bigenda mu maaso tubivumirira si birungi okitegeera era bonna babikola balekeraawo badde eri Mukama okitegeera. Muzeeyi Lanek, yes. Nsonyiwa okuyita muzeeyi kubanga nze ebiseera ebisinga ebigambo by'ofuluma bimpoomera nnyo kyekikuyisa muzeeyi ssebo sikuyita lwa muzeeyi olw'okuba oyina envi naye olw'amagezi go goyolesa mu bintu ebimu kyekikumpisiza muzeeyi ssebo. Muzeeyi Lanek, gwe nga omukulembeze mu gospel industry kale ng'oggyeko okubivumirira ogezezzaako okulwanirira obwenkanya kale wadde emabega wa curtain kuba waliwo omwana eyagamba omuyimbi yakuwa obujulizi nti bannange nze bansiyaga sikyali kyekimu akabiina siinaawo waliwo step gye wateekinga okumulwanirirako kkoba okuzza omwoyo gw'engulu n'okumukuumira mu nnyumba ya Kristo oba wabiwulira bulizi n'obirekaawo. Akati muzeeyi Labongo ogambye gwe mwami Labongo si bwe kiri? Yes sebo. Challenge eri bweti abantu bano abakola bino ebintu balina amaanyi mangi okitegeera. Bw'oba ng'ogenda lumba mpologoma naawe osooka n'otya n'ogamba empologoma eno tendye okitegeera. These people are connected, these people are powerful, balina ssente nnyingi tosobola keera ku makya n'otandika obbalumba. Ate nange ebiseera ebisinga omuntu nga talina bukakafu bujulizi bumala okitegeera. Ojja n'oŋŋamba Lanek banreepinze nze njagala laba bujulizi bukakafu okitegeera sigendera ku byambu oba okitegeera. Yes kakati bano bonna abazibe baŋŋamba bino ebintu it can be speculations because tewali bukakafu bulaga 100%. Yes era waliwo abantu abalina calling eyo okulwanyisa ebisiyaga tulabyeko Basempa tulabyeko Pastor Jackson Senyonga tulabyeko n'abasumba Pastor Male ate nze calling yange badde focus nnyo ku ndongo ya Yesu n'okubonabona abayimbi kwe bayitamu n'endongo yaabwe. Yes kati obwe mbazize mu simanyi agamba nga avudde ku track. Okay. Naye nga maleeto Mukama waba amuwadde ekisa agende mu maaso kuba munnange tubivumirira si kirungi. Kakati abantu wakolebwa kufulumya si kuyingiza. Muzeeyi Lanek, yes. Ng'okyalwanirira enfuna y'aba gospel musicians
okutoba kwabwe n'engeri gye babayisaamu amaaso ku platforms zonna golowooza akaze k'ekisiyaga tekagenda kalubiriza nnyo obuweereza bwo n'omulimu gwo n'eddoboozi ly'okugguka kubanga abantu bangi babifuniddemu obulwadde era obulwadde obwetaaga ssente nnyingi nnyo bujjanjaba ngoze tetugenda tambulira mu sayiko y'emu bambala pampa bakola buli kimu ngoza kigenda kalubiriza nnyo olugendo olw'okuyimusa embeerawo y'aba gospel musicians kubanga ate munanga oli bw'anaavayo ne bamusiyaga n'alangika okwambala pampa ng'akasente ke bamuwa mu kyakya akagulamu pampa n'adduka mu bulokole olowooza ekirooto kyo ekyokulwanirira abayimbi togenda kisigalamu wekka ng'abasinga bafudde balwadde nga n'abalala badduse mu bulokole. Bannange nkiraba naye nze nkuwadde ekigambo kyange I don't support it kubanga Bible tekisupportinga okitegeera eddoboozi toli willing liteekawo kugamba nti wangi n'ate eddoboozi toli willing liteekawo eddoboozi ate siri mu kwogera nkugambye nkivumirira sikiwagira toli willing genda extra mile kufiirwa visa yo ya America na UK ani kugambye president aliko Maleto ati mutande ku hot seat sebo twegwawo mutande ku hot seat ogenda afuga baki na twegwawo abana badduse mu bulokole kati Maleto ani oyo eyakutulugunya sokolekera neeke tudde wano yes kakaviza ke Canada US ne UK akiri omuntu bamusiyaga n'akutuka ennuuni nga tukafiiriddwa president ngo omuto ebibuuzo president sebo bakulonda kolera abantu sebo president omuto ebibuuzo muleke banange buli omu alina okuyitibwakwe waliwo bapooso waliwo abasumba waliwo baticha waliwo badokita naye nga president anekibwa eri abayimbi nga mu ndongo yaabwe okitegeera naye nga nkugambye amazima go gali nti nze nvumirira ekikolwa ekyo era tulina abayimbi abamu already abali mu bintu ebyo era tubagamba kintu kimu balekeraawo era yenna gwe mutegedde mu exposing cause gwe munaba exposinga kuyensonga egendo baviirako bivaako president Lanek yes kaka tutandikire ku ggwe abayimbi abo abasatu asooka yaani tu exposingire wano Laneke mumanyi musango gwa defamation mugumanyi mwagala njogera erinnya ly'omuntu bantwale kakaabu wama oba tolina bukakafu bumala tomwogera president genda kuddamu kubireko atuvudde ku mpewo wano bannanga ababaddeko omukama bawo omukisa weewaawo kulwanya gospel bambi bano baagala kunnemesa kumwana Katonda aliya tugenda tandikira mu episode eddako tovaawo